okwanjula n'embaga ku kutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Tinjagala fuke omusomesa ananjigiriza okwagala oli otya mukwano osibye otya webali kubeera nga oli mukaba Delta TV tukole eno ye program okwanjula n'embaga ng'ebeerawo buli lwa Sunday essaawa zibeera 11 mpaka 1 nga bulijjo bampita Sharita mazima wanvu era nga nkola ne Sharon Mirembe nkola ne William Ndawula ate ne nkola ne Simon Peter Male n'abalala mwenna mbagala nnyo betukola ffenna wano ku Delta TV tubeerako ku Facebook Live mwali abatula ku Facebook Live abatula ku YouTube Sharita's Show. You people are the best, we love you so much. Nkujukizako nti Sunday wedde twasobola kubanga tutusako emikolo ebiri gyali gya kwanjula nga twasookera Kyengera mu Kinaawa tutusako kapeyo ennungi ennyo bwe twavayo ne tugenda Emityana bane abantu b'Ebusujju nga mwali basanyufu Muchala Esther tukutumiddeko nnyo yagamba omwami wange singa madde nsobola nandi mugulidde eryato naye tamanyi kuli balansinga. Ladies and gentlemen kutegeeza nti Kansalozi yagambye ligule nja di balansinga kakati olwaleero era tina emikolo gyaffe ebiri nga tina omukolo ogw'embaga ogwa Mr and Mrs Mabirizi ate nga tina n'okwanjula okw'abanafu ab'ebutaka omukyala ye Nandera ate omwami ye Charles Ranga lokomo okitegeera kakati ne munnange nkugamba nti City Bridals yanyambaza engoye zino. City Bridals yanyambaza engoye zino mukwano era nga mukwano osobola okugenda wali eri ku Kamukamu Plaza Quinte Road eduka namba GF34 nofuna gomesi nofuna gawuni ennungi okitegeera bwovaayo jangu Sharita's Hair Clinic tukola enviiri bannange era nga tugamba mukwano atukolera ddala enviiri abagala okusoma enviiri tutandikira ku mitwalo 10 abagole tubakolako n'enviiri za bulijjo tuzikola mukwano ku Sharita's Hair Clinic engatonga bulijjo nzijja Wakato Sales Center. Oh my god amazo ina kubeera ng'onywa Hill water gwolina okubeera nayo ku mukolo gwo kubanga ge mazzi agakyasinze obulungi tawakana gye kiri okitegeera ati tugenda sookera ffenna mu mbaga ng'ababiri bano bagenda gatibwa wali eri Namirembe Cathedral St Paul's Cathedral birungi Pamela yakituuseeko ngeri yakimutuusizaako ye none other than love of her dreams Mabirizi Jimmy Mabirizi era nga yamwebaza ebirungi byonna byamukoledde omwami n'agamba ko neebaza ate kankongere ne batambulira mu mmotoka ennungi omanyi ziri embi ziri nga mbisi nga zinyirira emmotoka ziri empya z'otunulamu ne weeraba ne mundabulamu formatic bwe bavuddeyo ne bagenda ne bekubya ebifaananyi pozi zabadde ennungi ne bamala ne bagenda ku kyalo kwe baazaalibwa kwe baakulira nga babamanyi obwedda buli awulira nti mugamba oli Mabirizi omwana weeka muganda wa Simon Peter Male katugende tulume embaga ne bakikwatira ku Rose Gardens ekyengera. It was so nice. Honorable Sebalu yabaddeyo n'abane n'abalala nkutuseko embaga eyo tovaawo nkwagala nnyo. Klaba Delta TV mukwano era nga tuzze ku mukolo gwa Jimmy Mabirizi ne Pamela birungi tutandikidde wano ku St Paul's Cathedral Namirembe era nga buli gye nteekateeka bwebeera omugole omwami ye yasoose okuyingira. Emperekeze nazo zazze nga zikulembedde omugole omukyala. Ye omugole omukyala taata we naye yamuleese era nga taata yamuleetera ddala n'amukwasa omugole omwami ng'alaga nti yeggyeko obuvunaanyizibwa. mu banaffe abaprotestanti batandika na kubuulirira era nga buli kye babuulirira kibeera kikwatagana na bufumbo. Wanga omuntu mu mayinso ya mazima ntuufu ng'erebera jjere pamela gatwa mu mfumo otukufu
ensonga eyo gyatule kaakano oba olalasinga busiisi ennaku zonna Jimmy ono wasa omukazi ono Pamela okuba mukazi wo okubeera naye nga Katonda yalagira mufundika n'obutukumbu ono omwagala ono omusanyusamu oluvannyuma abagole bayitibwa ne bakuba ebirayiro kubanga mulwadde era nga mulamu era onolekanga abakazi abalala bonna n'obeera ne Pamela yekka ennaku zonna zezimala muli balamu mwembi n'okufumbira omusajja omulimu okuba musajja we okwenayira Katonda yalagira okufumbira n'okulu ono omwagalanga ono omusanyusanga ono omusangamu ekitiibwa ono omukumanga mulwadde era nga mulamu onoolekanga basajja balala bonna n'obeera n'ejjime yekka ennaku zonna omulimala amulibala mwene ate bannamaliriza omuko ajja n'akwasiza ddala omuko abeera yali enkoko okwanjula ajja n'akwasiza ddala omugole omwami sisita we era ne bongera okuba ebirayiro okuba nawe okusooka leero mububi mu bulungi okugaza mu bwavu obulwadde mu bulamu Pamela yanekwagalanga njakukuumanga okutuusa okuba okulikulaganya Nakatonda weeraliza era Nze Pamela Bulungi nkufunga bwekimulizi okubeera naze wange bwefumbirwa okubeera nawe okusooka leero mugule bulungi mugagala mubwavu mu bulwadde n'omulamu ekino ekyakwagala nja kukumanga nja kukumbiranga okutuusa okufa bukutwakulemera kalaga nti mufumbo tebamukkiriza kutambulira awo beteekako empeta Pamela nkwasanyidde kusaana kusomaaa nkwewuyange mwana Jimmy, nkufungula n'empeta eyo nkusaba okusumba n'obuliri bwange nkwebintu ebirala eby'omunsi n'okwagala kwange kwonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Katonda byagatta wamu mutyenna tabawukanyanga. Katonda byagatta wamu omuntu yenna oba ebintu byonna tebawukanyanga. Katonda byagatta wamu omuntu yenna oba ebintu byonna ebibawukanyanga. Kubanga Jimmy ne Pamela bakkiriza okufumbirigana obufumu obutukuvu era bategeeza batyo maaso ga Katonda n'ekibiina kino era banaayiganye bwe batyo era balaze bwe batyo n'okwana okutoola empeta n'okukwatagana mu mikono bogerako nti musajja n'omukazi abafumbiriganye mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. njala nnyo ayongedde era okubabuulirira oluvannyuma ne tufuna kye bayita okwebaza. Jimmy dumuyitiriza Pamela. Pamela dumuyitiriza Jimmy
Mbaga y'obufumbo bulungi Pamela Wamedine. Mbaga y'obufumbo bwaffe. Mbaga y'okusaba Katonda obufumbo bwaffe. Naye mutegeere enkolagana yammwe Yesu egiijeddamu obufumbo bwaffe. Basainize certificate ngeno bagitwale waka wamu ne kanisa okusigaza ekitabo. Viola. Sound cover beats. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Kuona vuna tosimulanga, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamia, kuma tojajamia. Omutima gilasi kwa tampola, gwizo kumenyekanga tolaba, gukume kuba tekulibala, togukuba negujenkovu, ebyange manya nasiringa, ebikondo nalokinga, teli aiza kunefunza, kabenga linazi paundi, bambi tukole sobi, zebo ntobo nsude kabi, nikola ntanga zebo manyi, omutima unafu. Basibwa certificate yawe epikubisa ebifaananyi nabafuna wabweru w'ekkanisa. Kakano ndio kubogerako jibe Pamela bamaze okatiibwa obulungi mu kanisa ya Uganda era bakosa certificate eyo ekakasa ebigambo ebiringa bya kitaffe n'obwana Guno wagutusuzanga tutunula, negukulinya nekubongo, gomusujja.
kulesa wabazadde mama ne tata boyagala ennyo n'ogenda n'oyo gwe walaba oluvannyuma. Motukeze Bay omuli Benz ne Formatic z'abatutte emunyonyo n'ebikubya Garden Pictures. Garden Pictures kabeera kaseera kakuumulamu eri abagole era bwe batyo bayongedde okweraga omukwano. Zera kwogera ng'agereza nafunye nange omulungi lemusuubiza okumukuba empeta anti kisiza mikwano n'abooluganda abagambye tuteri mulala taliyo zamusula mbiroozo bambya njagala talimba ankakasiza mu byakola omutima ne guba muteefu obutayuga nina kusesa mukwano kwongera tekumuwembejja okufuna abalingono kyosi kyangu obwesigwa tamuwendo tetulina nnyo okukuma gwe bwoba omusiŋŋanye yoyo zabu bwe batenda oyagala bumuwa eddembe kimugumya ntoba omwasiga n'omukwano gwakumira temuba mpulunguse sijja kufuka sikali tinkuma bebi wange oyo katonda eyamupa ajja kumukumira bambya njagala talimba ankakasiza mu byakola omutima ne guba muteefu obutayuga nina kusesa mukwano kwongera tekumuwembejja okufuna abalingono kyosi kyangu. New Article Entertainment Joshua now I wanna fly with you far away. I wanna be with you, baby, for the rest of my life. I wanna fly with you far away. I wanna be with you, baby, for the rest of my life. Bambya njagala talimba ankakasiza mu byakola omutima ne guba muteefu obutayuga nina kusesa mukwano kwongera tekumuwembejja okufuna abalingono kyosi kyangu bambya njagala talimba ankakasiza mu byakola omutima ne guba muteefu obutayuga nina kusesa mukwano kwongera tekumuwembejja okufuna abalingono kyosi kyangu. oba bino mbikole ntya lavu yansudde wala mu bisekusi omutima gututte nnyo sirinawo omulala wakulowooza kati nabankwana banyiiza kyenva nasalawo mbalopewuweeyo eyo gyontwala sigane naye tomenya omutima ontuse wala kino kisaganda ekyalavu nze bino mbikole ntya essanyu ompadde nnyo olusiriyitirira nze nenkaba n'amagezi munnange ogamazeemu omukwano guntwala eyo gyontwala sigane naye tomenya omutima ontuse wala naye omukwano guntwala sirinya ate nga nange sigane avonda zenyingi omakisaganda mamanyabo lava yakisaganda nange guntwala sirinya ate nga nange sigane lavonda zenyingi omakisaganda mamanyabo lava yakisaganda lulingane bwendaba abagalana mutima mulimenumwa era nebyebekoza nze nga binyiza obwongo buluma ontise lavu mwana gwe emenya eringa mukugu
yokuntikula ndekanze wengusula temanuma mvante kuluzi atene okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.